Mazima Bruno K anoonya n'ekyokulya ye ng'omuntu gwe otula naye ne weebaka naye okumanya muli cheap bikazi mmwe, aye ne mumala ne mutuuza mu kamera mutandike okumugeya nti si musajja. Oyo sebo musajja, omuntu atuuse okuyiwamu amazzi n'akugyamu omwana, okiyita kitono ekyo sebo? Mmwe muteekawo amagulu era temuddamu okutuleekaanira. Bruno K ayina n'omulala omwana omuwala ntekisitinze omwana wa myezi 2. Saawa yonna omwana tumugjayo mu kibaya, tumubateera ku mmeeza bwe paba. Essaawa yonna omwana tumubateera ku mmeeza bwe paba, temutuleekaanira. Ah. Gwe Bruno K toweeza, kozesa Mukama kye yakuwa. Onookola vidiyo ya siriimu naawe ofuuke motivational speaker w'abasiriimu gye buddako awo. Gwe ate oba bonna toyambala kondomu, onoofuuka motivational speaker w'abasiriimu awo gye buddako. Myaka nga 5 okuva kati ojja kuba nabwo, kubanga abantu bonna be weebaka bo nabo baba malaaya. Simanyiyo omuntu akuzaddemu mwana gwosobola keya n'otuuza mu kamera naye batalabirira mwana, n'okeera n'omugeya mu maaso ga kamera. Mwe musoose okubeera n'abasajja abatalabirira abaana? Mwe musoose okubeera n'abasajja abatalabirira abaana? Mwe musoose? Temutumalaako mirembe. Ah. Gwe Bruno Kezaala, ffe basenga weetuli era abaana tujja kubalabirira, tujja kubakuza. Kyekyo, endi ku pishidia, abaana tujja balabirira. Ffe katukanye kamulaminanansi basenga b'abaana bo. Ah. Abaana baffe abulwa ekintu kyonna ng'otutegeeza. Bruno K, sikakasa nti n'abaana baffe bajja kubulwa, kubanga abakazi bwobazaala bonna ba sugar mummy basobola okulabirira abaana baabwe. Mwana wange nno obala omuzannyo, weebale bane, teri kintu kinyuma teri. By the way, Bruno K musajja mugezi, buli gwazaalamu asobola okwerabiririra omwana, okiyita kitono? Naye abamu kumwe muzaala mu bukazi nga tekasobola dde n'okubeezaawo omwana. Kitegeeza Bruno K kyakola kyekituufu, abantu bonna bazaalamu basobola okwebeezaawo. Eh. Nenyweza esigwa, naye nze nga situla ku booda nga nkutte bwenti obwembeera, omukono gumbeera mu nkwawo, ogulala nga gukutte masimu. Nze seekwata ku piki munnaange, ndi mukazi mukulu. Ali eyo ng'oyagala house finishing, osobola okunyinboxinga ku 0742 7894 62 oba ku 07522296 . Nze kwendi, nkwegayiridde, Bruno K tossa mukono, beebakeko. Nkwegayiridde, tossa mukono kino kyo. Bruno K, nkikuweerako ekitiibwa. Abantu bonna boozaalamu basobola okuda kuba ozaalamu bamalaaya, sikulimba. Abo si be bantu abasoose okwerabira abaana. Very many women in Uganda bebeerabiririra abaana, naye bw'oba osobola okukwata omusajja gw'ozaddemu omwana, vidiyo ezitagenda kuvayo, tandika omuti oba olaba otyo omwana agenda kukula abirabe. Eh, alabe nga wali ku kitaawo owemulawemula nga bw'alina ebitundu byekyama ebitono, simanya nga bw'atamalaako. Abaana bakula, mwe temusobola kwewummuzaako. Ekirungi osobola okulabirira omwana. Kati Bruno akyaswala. Nabagambye dda, alina omuwala eyajje ali mu inbox yange, yaŋŋambye nti alina omwana wa myezi 2 wa Bruno, era namugambye ekintu kimu: osobola omulabirira? Nti ye. Kati omwana mulinda akuleekulemu, ffe tumala kakasa face efaanagana neya Seth, efaanagana neya Briella. Ffe kyetwagala okukakasa. So gira olabirira akaana. Gamba kale madaamu. Eh! N'obujulizi tetubulina nti omwana waffe. Kati gira olabirira omwana akule. Bino byonna bizibu byammwe. Nabagamba twetowaza, abasajja batulabirire, mwagaana, muwoza mbu kati twesobola buli kimu. Abasajja bali okuba bazaalamu buzaazi. Ze nabagamba kaŋŋonde bannyambe, sigenda kuweerera mwana wadde n'olunaku, no sigenda kwegulira mmere wadde olunaku, no era siryeyombekera. Nja kubeera omukazi omukkakkamu, banzaalemu omusajja amulabirire, abaana be abalabirire. Naye bino ebyokuddawo nombuuza neetekeko ekiwagi, sigenda kulabirira baana nga mmwe. Munaye mwe muli bakazi bawagi. Olaba nezange zenkola zinnuma okulyako, nsiibira Rolex. Olwo singa nze mpeerera abaana, singa saafa dda.